era avuddeyo n'agamba nti balimba bbawe musawo. In fact ayinza ogamba ng'ategeeza wa kinnansi kyagamba nti musawo alinako omusajja gwe yayagalako yali akola mu ddwaliro ku Paragon naye ng'akola mu ggwanika kakwaya abala kakwaya bamugoba adda ensambya adda ensambya kati kyekikulowoozesa nti olwokuba yakolako mu ddwaliro ng'akola mu ggwanika aba musawo taba dokita abakakwaya ono alongoose emirambo mulala n'akwata eminamo n'agamba guugwo olowooza nti nno naye aba mulala olowooza aseetula emmotoka abeera technician makanika mu garaji abeera museetuzi teyayagala ono agisala atreating oba akola ki gwe bagamba ndi nsembereza guli oyo ayasamye ennyo mu bunize nga bw'amala okumubuliza nga addayo ew'omukyala wulira lineage y'abasajja b'otambulamu oli basajja b'abantu enfuma mukwano ono ye yalimba omusajja yennyini baamuyita ne yeeyanjula bulungi nnyo ku Paragon bwemba nimba Daniel yali azaala omwana we owokubiri asembayo kakati kakwaya ye ono yamanya nti kakwaya kubanga wabawo ne lweyagendanga n'amugamba nti nkyazinga ono ng'ono agenza omulaba n'amugamba nti ankyalina omufu gw'enzinga abadokita obwo obusungu bw'oteeka ku bakazi bukolemu ebirala lineage y'abasajja yonna gy'obeeramu ono asembayo bw'otijjirukana mbu saalongo saalongo biki wabubba ku mukazi gwe wayita mama gyali yaawo egundi emutundu n'agenda nadduka ne mukazi ne bazimba ekapeeka buli w'oyagala okwebakako ng'omuwamba awamba motoka n'agiteeka gy'agitadde omusajja abadde akyagenda kulanga agenda omulimu gumuggwako n'agenda n'ayisaamu omukono anti lwaki abaana tubawa abazadde baabwe bataata baabwe abatuufu justice for men bawe sifoke muwa omwana we tasobola ebintu bya kisiru tubiveemu lekerawo okugenda ng'omanyiira abantu ate oli mukazi wuyo wasoma wava nampunge n'ogende katikamu njagala buli kyenkubuuza ng'oddamu nakugambye bino ebintu si byakwasama lwaki tayonsa ebbanga lyazaalidde abaana lwaki tabayonsa nina akakadde bw'aba yali ayonsezzaako Kadoma yamusanga mulamu yamulanga ki kyonna kyo tukyagala akiddemu lwaki atambula n'ogudondi gwa Cotton Wool lwaki buvannyuma lwa ssaawa 3 ayingira ekiyigo n'atuula mu kibwankulata bafuye ekibwankulata ebeera awo okusibaani bansibe nedda ye ng'avaayo nga tumala essaawa 5 ng'ali awantu nga tulaba oba tagende kugenda mu kibwankulata kukituula ekyawe aba tavaamu kivundu bansibe oba bw'ateekuba perfume 7 nkugezezaako okutaayiriza olwanyisa ki olutalo mu makati ga Zubeda ne Fulufiga alukutte wansi ne waggulu lutalo lubindabinda ekyamazima adwo olutalo lukutte wansi ne waggulu nenga gwe omulabi oli ku tiimu ki tiimu Fulufiga oba tiimu Zubeda mbuulira tiimu gy'ogwamu butereva mu comment section beranga ombuulira gw'ogwa ku tiimu ki oba ku baana babiri ani gw'owagira ye ani gw'olowooza olutalo luno agenda okuluwangula kuba bonna bamanyikiddwa ate banyigirwa mu ttooke bonna bamanyikiddwa bakyala mmekete tobalinnyako n'otambula butambuzi n'ogenda kakati gwe ng'omulabi w'olutalo luno oli tiimu ki mpe ndowoozayo mu comment section naye nga byo ebigambo bingi olunaku olw'eggulo omukyala Fulufiga avuddeyo n'ategeeza nti ye bbaawe eddokita aggumidde ebyaddala kakati kagatto n'omukyala Zubeda bavuddeyo ne batutegeeza nti bbaawe empozi nga musawo wa kinnansi naye kitali ekyo ye bbaawe gwe bamanyi akola mbo mu ggwanika embeera y'obwetyo bwekyayimiridde kankwongereyo n'akatambi kattono nnyo n'oluvannyuma tuyongere mu maaso Anange bana mawulidde Zubeda byantalo nga yesabula ne fulumisi mawulidde fuluminya nga yesabula ne Zubeda byantalo banange Zubeda osabula Zubeda netego kutwalako out nkutwaleko weyagale ku parking olwokutano onye ku bia olabe ku tiktokers olabe ku celebrities onyumirwe nga ndina watirero lwakuna kubanga tokolete tumwe banange ngwe gyosabudde sijagala embize gyosabudde sijagala omulamba gwo gwosabudde gwantama kwefuula okutegeera ennyo kwefuula kigogo buli kimu kwefuula kigogo bavuma gute kuvuma tekuvuma tekwagala kuvuma mukwano ndi ku side yo era ndi team you I stand with Zubeda with my 2 legs
Zubeda yajja sikwagala nnyo naye ate sinzira kusaidiyo toli kyali wange nyo tetukwatagana nnyo naye nzi kusaidiyo mukwano byantalo mwana wa muwala galo kyali basabira kama nalongo basobola obesobolera akumanyira atya oyo akumanyira atya atalina na YouTube channel akumanyira atya yagenda zunga alya ku bigambo nakusala kigambo nakuvuma abantu nakubatiza kisa akuvuma atya atalina yadakaduka mutoni akuvuma atya yatambuza ebikere ng'embisi akuvuma atya yakana n'obubi telina kugambako Zubeda ina kuvuma tunulanga katiba k'amazzi atunulanga n'ekidoli abakumanyirira kwani gwali gwe bamanyira Zubeda tagambwako Zubeda tasobya wano watuta makukazi kwe genda lito tumiriza kamwa kwe ifula tegera mu kwe ifula sababu yo kwe ifula mukasi watekedde mu business sababu mukwana tolinga kyo tugamba toda muna tulekanira wali we flat ni wali ngwe bagamba ko bakuvuma ko sababu yo mugwengo okuma abantu wosibo we mulosibo okumana ku TV Zubeda ina kyali akoledde child ina kyali atukomeredde wanene ku TikTok ina bingi byatukoledde gwali atukoledde okutako kwegadanga haji tolina kyo tugamba banawo bwatyo omukulu Sefuko nayo lutalo abwe yaluyingiddemu amazima g'amatuufu mu bantu abatalisonyiwa Jennifer Fulufiga n'omuvubuka oyo Sefuko mwali mwabajjukira embeera yonna gye yatandikira ey'okubeera nga Fulufiga yatandika okusibaasiba abantu ono omwami Sefuko gwe yatandikirako Fulufiga yatandikira ku Sefuko okusiba era Sefuko yamalayo kebbanga epanvuko yamalayo ebbanga eddeneko nga yasibibwa Fulufiga era emisango gyasigala gitambula gyamala emyaka ng'ebiri emisango gya Sefuko ne Fulufiga nga gitambula naye oluvannyuma Sefuko omusango yamala n'aguwangula Sefuko omusango yamala n'abeera bw'atyo ng'aguwangula so mu bantu abatajja sonyiwa Fulufiga ne Sefuko naye mwali nga bw'omuwulidde mukambwe nnyo nga bw'okiwulira bw'atyo yeeyamye n'olutalo odduyingiramu era asabye Zubeda bw'aba asobola olutalo bw'atyo alubeere nga alumulekera ye ajja sobola okubeera nga bw'atyo aluggusa embeera yo bw'etyo bwekyayimiridde kankwongereyo n'akatambi katono nnyo n'oluvannyuma tweyongere mu maaso yonna gye mulimu mmanyiyo Sefuko olutalo aluguze Sefuko olutalo aluguze atubulidde namutaddemu ssente bukyanga weepanka okusiba leero simanyi nakumanya Sefuko olutalo aluguze ate ekinyambye Sefuko wa NRM nenabakyala w'ejjansi naye mpuli agamba wa NRM kakati Sefuko olutalo aluguze mama asoose n'avuma Zubeda namuga biti byonanuka onanuka ki nasooka amwirayirimu mama kali akabaka vuma kakati njagala wa NRM asiba wa NRM twakooyo omuntu okuvuma nga bweyewaga nti nze ndi mu NRM nga Museveni yatufuga nga president we Uganda nga tebakunyigako ng'osiba wano abantu basiriva no basiba emyezi 3 lwakuvuma ng'ovuma wano abantu tosibwa Sefuko push am your side Zubeda ananuka Olutalo lukyagendera ddala maaso mu makati ga Jennifer Fulufiga n'omukyala Zubeda byantalo olutalo luno duo ba social media in-laws basabye terugeza ne luyingiramu poliisi terugeza mu mbeera yonna ne luyingiramu poliisi twalabye Zubeda agamba mbwayagala Fulufiga amentioninge bumentioninzi linnya lye mu bino ebiri mu kuyitingana Zubeda mbo kyagala kiri kimu Fulufiga amentioninge bumentioninzi linnya lye nti Zubeda awo mbwali okalabye nti naye basobola omusiba ekitegeeza nti waliwo n'enteekateeka maaso awo we tugenda olutalo we lunaagaana bayinza okwagala obbiyingizaamu poliisi si Fulufiga yekka wabula ne Zubeda mu katambi akamu yategeezezza nti ye agenda maaso naye singa katanda Fulufiga n'amentioninga erinnya lye mu vidiyo yonna we bigenda okukoma ne Fulufiga naye ategeere nti asobola okubeera nga asibwa nti amateeka g'Uganda gasobola okubeera nga bwe gatyo gamukwatako lwakuba kati olutalo lukyalimu amagezi mangi Fulufiga tamentioninga linnya lya Zubeda avuma buvumi okitegeera naye nga tamentioninze erinnya lya Zubeda ne Zubeda yamugambye gwe mentioninga linnya lyange olabe ekiddirira ojja kuba okyekwatirako n'emikono ebiri kakati
ba social media in-laws bo bagambye byonna babikole naye tebasuubira okuyingiza poliisi mu lutalo luno. Byonna bikolebwe beevume basobola n'otegekayo maachi ebikonde ne beekubamu naye tekabatanda olutalo ne baluyingizaamu poliisi tebalwagalamu poliisi wadde yadde. Omanyi babamu ku bo baagala nnyo okuwaabira baagala nnyo siba naye ku luno ba social media in-laws bagambye ebyokusiba mu bisebbali bwe kuba kwevuma kube kwevuma tunaalaba omuwanguzi yaani. Kale ate Fulufiga ne Zubeda nga tubatadde ku bbali katweyongereko n'amawulire amalala. Olunaku olw'eggulo nga bwe mukimanyi yabadde show ey'omukulu A-Pass Bagonza yabadde wali ku Serena Hotel. Kakati Saimo omunene w'omu kibuga ku social media konna ali mu kubeera nga atrendinga. Saimo yakogedde ku mulyango gwa Serena. Saimo yabadde yeeteze engalo za President His Excellency Robert Sentamu Kyagulanyi okubeera nga amukwatako mu bugalo ng'ayingira wali nga bwe mumanyi nti yaliko amasannyalaze. Buli omu abeera ayagala ajje amukwateko ku ngalo, buli omu abeera ayagala ajje amubongeko. Kakati mu bantu ababadde baagala obbonga ku President mwabaddemu ne Saimo omunene w'omu kibuga naye ekyamutuuseko kyekyo ky'oli mu kulaba mu katambi awo. Saimo omunene w'omu kibuga President alinga gw'ataalabye. President alinga gw'ataalabye. Yakanyiza leeta kikonda abonge naye nga President waapi si byaliko. Ne Nubian Lee yamuyiseeko buyisa akatabi nga bw'oli mu kubeera nga bw'otyo okalaba. Kwegamba nga balinga abatamumanyi. Naye abakugu abamanyi Bobi Wine obulungi bavuddeyo ne bategeeza nti Bobi Wine buli kimu ekiba kigenda maaso mu ggwanga abaakiraba. Abantu abamuvuma, abantu abamujjonkera, abantu abakuba enkyukakyuka, abakuba bannankyukakyuka, bonna abeerako ku social media ng'abalaba era amanyi gwateekeddwa okubongako ne gwatateekeddwa kubeera nga abongako. Saabamu bategeezezza nti Saimo okumulabisa obutamubongako tekyabadde nti Bobi Wine yakikoze by mistake oba tiyabadde tiyamulabye ng'abamu babadde bagamba. Bategeezezza nti ekyamazima yamulabye naye yaganye buganye kola ki kumubongako kubanga bebamu bebabira ku TV mumanyi aina a TV emu gyakolako era ng'abeera okwo olumu nga jjonkera. Babeera okwo nga bajjonkera ate nga orders zirabika ziviira ddala waggulu mu bakulu abatwala TV station eyo. Kakati mu mbeera eyo Bobi Wine yamulabisizza n'aleeta ekikonda abonge. Bobi Wine n'atunula yiri n'asigala nga yeegendera maaso. Abantu kye baayise nti oba yabadde ensobi oba Bobi Wine yabadde tamulabye naye ekyamazima kyazuuse nti yabadde amulabye naye abanyampi abamanyi era takolaganirako ddala nabo era asalawo balabisa mu mbeera efaanaganako bwetyo. Kale embeera y'obwetyo bwe yabadde mu show ya A-Pass naye nga nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, commenting endowooza yo mu comment section tuberenga ekintu bwe tutyo tukikwasaganya malidaadi ssano badde kujjika media mubere bulungi mwera.